Muwa 25,000 nga gy'agenda omuwa mbu nze antwale. Maama we yali ng'ali ewaka, omulenzi n'amugamba mbu ye tagenda kujja mbu nze aba agenda. Era n'okugenda ewa maama w'omulenzi bankaka. Maama we yakubidde Musangi n'amugamba mbu nno yamuwadde yamuwaddeyo ssente. Ko maama mbu simanyanga mbu nja muwaayo bamutwale. Bwe nali nga sinaweza 15 maama yampisanga ng'omwana we. Yakuyisa atya? Yampisanga ng'omwana we bulungi naye mu maaso nayeewuunya okulaba ng'ali mu kuŋŋamba ebyo. Wamaama we mmugamba okudda yaŋŋamba ŋŋende ew'omulenzi. Omuceere n'ennyama. Mutyere. Enkoko n'ennyama. Nkoko. Enkoko ne Rolex. Eh, otageraageranya ebintu bizira makulu ku kintu ekinene ekiyimirizaawo eggwanga lyonna. Toka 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 wacha wewe. The Rolex Festival returns on Sunday, the 21st of August at Lugogo Cricket Oval. Don't miss different types of Rolex combos, great performances, and so many activities. Entrance is 10K ordinary, 30K VIP. Gates open at 9 a.m. to 8 p.m. Sponsored by Explore Uganda, Coca Cola, KCCA, Ministry of Tourism, and the Rolex Culinary Institute, and organized by Rolex Initiative. Wani amannya? Nantume Maureen. Nantume Maureen, ozaalibwa wa? Kiboga. Buzibu ki bw'olina? Maama yanfumbiza gye nga nze saagala kufumbirwa. Olina emyaka emeka? 15. Olina emyaka 15? Osoma, osomera wa, okola biki? Mbadde nsoma. Wa? Kiremera Primary School. Nga waliwo mukwano gwa maama eyamukubira essimu. Bwe yamukubira essimu balina bye baali bateesaako nga nze babinyumiriza bunyumiriza nga nva ku ssomero. Maama maama n'aŋŋamba mbu ntwaleyo ebijanjaalo ewa mukwano gyange nga walako. N'ampa ssente ne omusajja ye yali amuwadde ssente. Ne mbikwata ne mbitwalayo nga yakubidde dda omulenzi. Nabitwala n'anteegera mu kkubo we natuuka mu mikwano gyange nga waggale n'aŋŋamba mbu nno bireete wano eno obeere wano eno mpaka we banaakomawo. Obudde ne buziba nga tebannadda baali beeriraanye nga kumpi kumpi. Waayitawo ennaku twali twali tulutteyo ebijanjaalo. Obudde ne buziba n'aŋŋamba nsule mbu nja bbikezaayo ku makya. We nasula omulenzi yali agenda kunkwata eby'empaka nga balina bye baateesezza ne maama nange ebyo eby'okuwa maama ssente nabitegedde luvannyuma. Mbu yamuwa 25,000 nga gy'agenda omuwa mbu nze antwale. Kati lwe nasula naye ng'agenda kunkwata ne mmugamba mbu ng'okimanyi nti nno tugenda beera ffenna lwaki onkwata eby'empaka? N'anvaako. Kati enkeera ne mbitwalayo nga mikwano gyange gye giri. Bwe nali ne nkubira maama essimu ne mugamba, maama mbadde njagala kgendako eri gye nali naggamba okuzannya firimu. Ne musaba 50,000 n'aŋŋamba mbu nno nze tagenda zimpa nzisabe omulenzi. Ne nzimusaba balina bye baasooka okwogera nga bwe yamukubira essimu n'avaawo we nali n'asemberayo n'ayogerera ku ssimu. Nze ne nsirika. Namusaba ssente n'azimpa bwe nali ŋŋenda n'aŋŋamba mbu mbu simanyanga w'ogenda n'otadda ojja laba ekijja ottuukako ku maama wo. Ne nsirika ne ŋŋamba nja kudda. Kati we natuuka eno okuzannya firimu nange ne ŋŋamba sigenda kuddayo kuba maama we nali nga nkyaliyo ewa maama, maama omulenzi we nayimiriranga n'emikwano gyange kuba nze saakulira mu bawala. We nayimiriranga n'emikwano gyange maama nga ng'ankuba ng'aŋŋamba mbu lwaki wayimiridde naye. Nga mmugamba maama mikwano gyange. Naddukako n'ewaka era nga maama byebyo byali mu kuŋŋamba. Maama ng'agamba ki? Maama yaŋŋamba mbu simanyanga mbu siddangamu kulaba na mulenzi yenna. Tokaaba, tokaaba Maureen. Mbu nno takulabanga n'omulenzi? Mbu nno ye omulenzi yamukubira essimu n'amugamba mbu simanyanga mbu jjangu onoone omukazi wo. Kati maama we yali maama we yali ng'ali ewaka omulenzi n'amugamba mbu ye tagenda kujja mbu nze aba agenda. Maama n'agamba simanya ngambo naabe ntambule ŋŋende, naye nina mukwano gwange gwe ndi naye namperekerako, ye n'amufunira omulimu n'agenda, nze nensigalawo. Kati nange waneno we nafunira chance nga saagala kuddayo, nange ne ŋŋamba Kati video. Maureen, olina emyaka emeka, Maureen? 15. Olina emyaka 15. Obadde obeera ne maama wo ne taata? Taata wange tabeera eno, abeera Kongo, omusirikale. Taata wo abeera Kongo? Iye. Obadde obeeranga ne maama? Iye, naye nga taata abadde ajja n'atulaba. Wali ova ku ssomero maama okugamba otwalayo ebijanjalo, wali ovaawo? Nali nva ku ssomero. Maama n'agamba atya? Ng'enkeera lwa mukaaga, maama n'aŋŋamba mbu we naviira ku ssomero, maama n'aŋŋamba mbu enkya nina gye ŋŋenda okutuma, era nange byebyo bye yantuma, era n'okugenda ewa maama w'omulenzi bankaka. Bagamba batya? Omulenzi alina bye yagamba maama, nze ebimu nabiwulira nga waliwo omukwano gwa maama omulenzi yakubiranga omulenzi, bonna bamuyitirangako nga bamukubira essimu. Nga bamugamba batya? Be bamanyi bye baayogeranga, naye ng'ebimu eyabawuliranga ng'ajjanga ŋŋambako ebimu. Ntino ki? Yaŋŋamba ngamba okimanyi nti maama wo yakutunda. Nti yakutunda? Ewaani? Ew'omusajja. Omusajja oyo omumanyi amannya? Bamuyita Ligani. Yakutunda ewa Rigani. Rigani alina emyaka ng'emeka? 21. Alina emyaka 21, gwe olina emyaka 15. Kati Rigani yakola atya? Yawaayo sente ewa mami wo? Iye, yamuwa 250,000. Kati gwe wategeera otya nti Rigani akusasudde ewa maama wo? Waliwo omukwano gw'omulenzi oyo gwe baali batera oyitirako essimu. Yali alina mukwano gwe ng'atera okwogera essimu, ng'ate oyo omukwano gw'oyo omusajja gwe baali bakubiranga essimu nga mukwano gwange ye yaŋŋamba. Nagamba atya? Mbuno maama wo yakubidde Musangi n'amugamba mbuno yamuwaddeyo ssente, ko maama mbu simanya ŋŋambu nja muwaayo bamutwale. Nti ajja kukuwaayo bakutwale? Iye. Maama wali omukoze eki? Maama era awo mu biseera ebisinga we nayimiriranga n'abalenzi yankubanga nga ŋŋamba mbu siddamu kulaba ng'oyimiridde n'omulenzi. Ate nga we nali nga sinaweza 15, maama yampisanga ng'omwana we. Yakuyisa atya? Yampisanga ng'omwana we bulungi, naye mu maaso nayeewuunya okulaba ng'ali mu kuŋŋamba ebyo. Taata akimanyiiko? Taata wo wabimugambako? Ennamba ya taata yagwa. Abadde takyajja kuva Kongo? Iye. Nga gwe obeerawo nani ewaka? Ne maama. Ne maama wo. Kaakati w'otuuka ew'omulenzi, ki ekibaawo? Natuuka ew'omulenzi, maama we nali nzija n'okuzannya firimu, omulenzi yaŋŋamba mbu nno w'ogenda n'olwayo mbu ojja laba ekijja otuuka ku maama wo. Kati sooka olinde, Maureen. Maama we yakusindika, yagamba otwale ebijanjaalo ewaani? Ewa Rigani? Ew'omukwano gwe. Ewa mukwano gwani? Gwa maama. Yagamba ogende wa mukwano gwa maama? Baali beeriraanye, aŋŋamba mbitwaleyo. We natuuka nga tebaliiwo, omulenzi n'aŋŋamba mbu mbireete ewuwe we mba mbiteeka mbalinde mpaka we banadda. Baali bamukolera garagi eyiye nga gy'abeeramu. Nange nze nali sibimanyi bulungi kuba era naye yalinga baali boogeranga ku ssimu. Nange we bantumira kati wenna nali ntambula nga nvaayo, n'aŋŋamba mbu kole oliraba ekirituuka ku maama wo w'oligaana okunfumbira. Bwe watuuka wali we bakutumye otwala ebijanjaalo nga tebaliiyo, ono Rigani n'agamba nti ogende okole ki? Mbiteeke ewuwe. Obitwale ewuwe. Kati bw'otuuka ewa Rigani? Yagenda n'agula ebyokulya n'abindeetera n'endya. Ku ssaawa nga mmeka? Zaalinga awo ku 11. Ssaawa 11. Bw'otuuka ewa Rigani, olwo Rigani agamba nti sigala oba w'otuuse oba? Yaŋŋamba nti nsigale, mbu mbalinde mpaka we banaakomawo mbibawe. Bali lwali olina otwalira ebijanjaalo? Iye. N'osula? Nanti we natuuka baali tebaliiyo. Ndi nembeerawo nembeerawo oba maama yali abakubidde essimu n'abagamba nti tebabeerawo, nange nembeerawo, n'aŋŋamba mbalinde mpaka we banadda. Kati era n'olunaku lwali lutuuse olw'okujja okuzannya firimu, maama ne mmukubira essimu ne mmusaba ssente. Kaakati okuva ewa Reagan n'okugenda ewammwe waliwo bbanga ki? Walinga ewaliwo mayiro oba 6. Waliwo mayiro nga 6. Kaakati we bwakya Reagan wamugamba nti oddayo? Anti olunaku olw'okuzannya firimu lwali lutuuse. Ne nkubira maama essimu ne mugamba ampe ssente. Kuba maama nali mugambyeko nti ngenda genda okuzannya firimu. Maama n'aŋŋamba nzisabe omulenzi. We baamala kati ne mugamba maama agambye ompe ssente. N'avaawo we nali nnyimiridde, n'avaawo n'agenda emabbali n'akubira maama essimu. Ne be baayogera be bamanyi. N'azikwata n'azimpa ne nzija. Nange awo we nafunira chance ey'okujja eno. Ey'okuddukayo ewa Reagan. Okay. Maama yali agenda kuntwalayo nga byampaka. Okay. Reagan alina bye yakufoosinga okukola? Yali agenda kunkwata nga byampaka ku kiro ekyo kye nali nsuzeeyo. Ne mmugamba ng'okimanyi nti tugenda beera ffenna, lwaki onkwata ebyempaka? N'anvaako. N'agamba nti kankulinde olulala. Nebuga. Kati n'ojja eno mu kuzannya firimu. Ani akuyita okuzannya firimu? Nabakubira ssimu ne baŋŋamba nti ewa VJ Moon. Ewa VJ Moon mwabitegeerera wamu? Nze okubitegeera essimu nagijja mu nnamba, nali waliwo mukwano gwange nti nalabako ekifaananyi ekyaliko ekya VJ Moon era nga kuliko VJ Moon. Ennamba ne ngijjamu ne mmukubira essimu ne mbagamba, ate ng'era mukwano gwange yali yannyumizaako nti baagala abazannya firimu. Ne ngijjamu ne mbakubira. Ebbanga lyali bbanvuko ne baŋŋamba kati nayeewuunya era ogwokubiri nga bazzeemu ne bankubira ne baŋŋamba nga 21 waliyo abagenda ozannya, oba naawe onojja? Nange ne mbagamba nti ye. Ne ŋŋambako ku maama. Ne mmugamba era awo we yantumira. Ne ŋŋenda. Mwazannya firimu oba temunnazannya? Twamala. Otyo? Kati Abamu ne bagenda ewaabwe nze ne nsigala. Osigala ewa VJ Moon? Otyo nga lwaki? Anti nze nali saagala kuddayo. Kudda wa Reagan oba wa maama? Wa maama we mugamba okuddayo aŋŋamba ŋŋende ew'omulenzi. Maama we omugamba okudda ewaka e Kiboga, ate yagamba odde wa? Ew'omulenzi. Ewa Reagan? Iye. Mpa ennamba ya maama. 07. 07. 8. 84. 0 36 4. Bamuyita ani? Okay. Tulabe ekituufu kye ki. Ebintu bino si byangu. Okay. Maureen, mwagenzeko ku poliisi? VJ Moon yagenzeeyo. Ki ekyabaddewo? Bisigadde saabitegedde naye ye yagenzeeyo. Kati gwe ki ky'oyagala? Njagala kunnyamba nze nzireyo okusomero kuba nkyayagala okusoma. Obadde osomera wa? Kiremeera Primary School. Ng'oli mu kiraasi ki? Naye tokaaba mukwano, tokaaba kasita teyakkwata. P7. Obadde mu P7? Mbadde ngenda tuula. Tuula P7. Banne essaawa zino bali mu luwummula, bali ku ssomero? Mu luwummula. Muli mu luwummula. Omusajja tomwagala, si bwe kiri? Iye. Toli ready kufumbirwa? Iye. Oyagala ab'obuyinza bakuyambe batya? Njagala kuddayo ku ssomero. Bannyambeko nzireyo ku ssomero. Oyagala kudda ku ssomero? Iye. Toyagala kufumba ssaawa zino? Iye. Okay.